kusulayo kuminesa tegamu anti kusomero lya kagirikacha. Kagirikacha si agriculture. Nembogeti ya buguma gazibu ambaza ya tuseda kuchondo kagirikacha college. Loleye teyaji ingiza mumbuga ya somero wabula ya jisimba bweru wao kudiango eri ingida mulukomera olwetolodde esomero. Yakabera kusawa ye eyo ku mukono zali sawa bbiri ezekiro. Esomero lyali sirikirivu ng'eritaliimu bayizi. Lyali limulisiddwa bulungi n'ettaala z'amasannyalaze. Ziwambaza yabuuka mu looleye n'atambula ng'adda eri eddyango eriyingira munda mu ssomero. Yanyeenyanyeenya oluggya ggulewo ayingire. Abakyalu kikiitanya omusirikale omukuumi w'ekiro n'ava ebbali gye yali yeewogomye n'amubuuza nti oyagala ki? Ko Ziwambaza nti nina kye nkubuuza. Omukuumi kwe kuddamu nti saagala bantawaanya, njagala kwewejjeekako ng'essaawa y'ababbi mwe batambulira tennatuuka. Obuuza ki? Ko Ziwambaza nti kikwata ku mugenzi ngalonsa. Omukuumi kwe kuddamu nti kale yingira. Yamugulirawo oluggi. Omukuumi yali musajja mukulu nga njogezi yogezi nnyo atalina kyasirikira. Mu bulamu bwe yanyumirwanga nnyo emboozi n'okunywa omwenge era nga bw'atuulira awo nga talina gw'anyumya naye awuubaala nnyo n'awulira bubi okukamala. N'olwekyo newankubadde okujja kwa Ziwambaza kwali kugenda kumufiiriza otulo twe teyali ayagala okuwungulako naye era teyalumwa nnyo. Ziwambaza yayingira n'abuuza nti abayizi baawummula nga balinga abataliiyo. Ko omukuumi nti bali akyaggulo ke kasiriikiriraako naye olunakimala n'owulira akajogooli kano. Ziwambaza kwe kuddamu nti bali mu kulya. Muwandiizi yawandiika bali mu kulya. Kigambo bali mu kulya si kituufu. Kigambo kiri balya. Kulya tebakubeeramu. Anti mbadde neewuunyizza akasiriikiriro. Omukuumi yabuuza nti ye kiki ky'oyagala okumanya ku ngalo nsa? Oli munnamawulire nandiki musirikale? Ziwambaza yanyenya omutwe n'agamba nti nedda siri munnamawulire wadde omusirikale wabula ndi mukwano gwayo na magambo eyali omukozi wa ngalo nsa. Omukuumi kwe kuddamu nti mpulidde oluvuvumo nti abasirikale bamugombyemu obwala era nti kati atemeza mabega wa mitayimbwa. Ziwambaza yaddamu nti nange bwe mpulidde era ndowooza byandiba ebituufu. Kyokka ndowooza musajja wattu bamusibidde bwemage. Sirowooza nga ye yatemula ngalo nsa. Gwe ngalo nsa wali omumanyi nnyo? Omukuumi yaddamu ng'eno bw'akoleeza omunwe gwa sigala nti nnyo nnyo nnyo. Mbadde nkola omulimu gw'obukuumi guno okuviira ddala essomero lino we lyatandikira era n'akagumalako emyaka 24 weddu. Erisa ngalo nsa yagenda okutandika okukola wano luno gy'olyabalamu nga nze ndi mutaka wano era ye akoledde emyaka 8 n'agenda ffenna gye tuligenda. Ziwambaza kwe kubuuza nti ngalo nsa yali yeeyisa atya eri abayizi ne bakozi banne. Omukuumi kwe kuddamu nti ngalo nsa abadde wa busungu bwattumbiizi nga n'akantu akatono bwe kati akataliimu nsa kamunyiiza n'atatwalikana n'akamala era abadde yeerondalonda nnyo n'ebitaliimu okwo nga kw'otadde okujja abayizi emize ate nga bw'amala okufuna endowooza nti gundi oyo ali bw'atyo oba mubi nga tagikyusa. Abayizi bangi abayise mu ssomero lino nga mwali bamuwanda lulusu so ate era bangi bagobezza mu ssomero ne batasobola kumaliriza misomo gyabwe era bwe biti ebiseera byabwe eby'omu maaso ne bifaafaagana era nabo bamwekokkola lwabwe. Leero nakubuulira kindeke ki mwana wange. Oba oyagala ojja kubuuza abayizi be banaakumalirayo. Mu ssabbiiti nga 2 ezaakulembera okufa kwe, yagobesezza omuyizi mu ssomero eyali anaatera okumaliriza emisomo gye. Okutwalira awamu sirowooza nga n'abayizi bamusaalirwa bwe yafa. Ziwambaza yabuuza nti oyo omuyizi gwe baakagoba baamugobera ki? Bagamba nti oli bw'akuvuma obuto tassaako magufa kubanga ndowooza baabuwe obuto bwe bamusuula mu ntata nga bumukozesa eby'obusiru. Abayizi abasinga obungi batoloka mu bisulo ne bagenda mu biduula by'omwenge oba mu binyumu eby'engeri endala. Amadda basensera mu bituli bye baakuba mu lukomera ne banyaamanyaama ne beesogga obuliri bwabwe. Ebyembi omuyizi ono baamukwata ng'ajja asotya amatumbi budde banne nga beebasedda. Ngalo nsa ye yali mu kisanja ky'okulabirira abayizi wiiki eyo era ye yamukwata olubona ng'ajja yeekookoota. Omuvubuka yeegayirira amusonyiwe
ngangalonsa ya gamba chimonti atoe kukuwe buwechibonereza china kanga wa yizibane no kuwa igiriza obutageza kweta antala kukola bisobyo biyali akoze. Ensonga ngalonsa yazitwale omukulu w'essomero omuyizi n'agobwa mu ssomero. Omuvubuka we yava mu ssomero engugu ye yagiza waabwe ye bulyambwa mu ssaza ly'ebiryewe wa Bisweera. Bwe yategeeza bakadde be ekimutuuseeko ne bazikubamu ne zaaka waayitawo ennaku nga bbiri kitaawe w'omuvubuka n'agamba nti ntudde biki Mwesa bambi mudene yoga yoga wa mkulu we somero awade wadeko amwegayiri la labo banga mtabani wa namudiramu namukirizo kuda msomero. Ya mwekolobo jako nti amusonyi we wachiri amwechi wane reze chilala na yomkulu we somero nehelema. Ate mubanga lia nakumbale bubazi ezakule mbele kufaa kwa ngalonsa. Yali yakamala okugobesa omukozi eyakolanga nga kalani mu kitongole ekirabirira ensimbi z'essomero mbolo okubulankanya ebintu by'essomero n'abikwasa mu makubo amakyamu olw'okwefunira ejjamba. Tewaliwo obujulizi wadde obukakafu bwonna obulaga nti ekyo kyali kituufu naye nno munnange nga bwe bagamba nti akusinga kukubya gw'okutte ne kalani oyo gwe bayitanga James Kamulali teyalina kya kukola musajja wattu yava buvi ku mulimu kyokka nga bakozi banne bonna bagamba nti yalangwa bwemage bayagala n'okwegugunga bazire n'emirimu nga bawakanya ekikolwa eky'okugoba mukozi munnaabwe awatali nsonga ntuufu naye omukulu w'essomero n'abadde nfiira bulago y'oyo ngalonsa era omukono gwo ogwa ddyo bwe byabagwa mu kutu ne bakangisa abakozi nti bwe bokka batanda ne beegugunga emirimu gyabwe gijja kubafa ebifo byabwe bijjuziwemu abakozi abalala abawulize. Abakozi bwe baafumiitiriza okuba ku nkumula omukono mu kibya ne bagamba nti oba Kamulali agenze akale naye baleme bonna okufiirwa emirimu gyabwe olw'omuntu omu. Olwo bonna abaali bakangaza nga n'abamu beeswanta ne bakkakkana nga bwe bagamba nti aha wamma ddala Kabaka akussa owuwo essanja libabula endagala. Omukozi eyagobwa ku mulimu teyalema kukiikira ngalonsa nsingombunga n'okumukomekkereza n'amukomekkereza nti gwe ngalonsa gwe nga bw'ongobeseza ku mulimu ka ŋŋende mbonebone gwe osigale nga weeyagala. Omuvubuka ono Kamulali alabika nga atannafuna mulimu mulala oluusi n'oluusi alabibwa mu ttawuni nga yeewalabula ku kapikipiki ke omukumi bw'ati bwe yalombojera ziwambazza. Era ziwambaza sengate yamusalako n'okusiibula ye yali akyalondobereza ebyawa n'ebyawa. Ziwambaza awo n'ajjukira nti omuvubuka eyabadde ewaawakka bwe yagenze wayiseewo akabanga katono n'awulira akapikipiki akapapala. Yeebaza omukuumi byonna byonna bye yali amubuulidde n'amugamba nti kaŋŋende njogereko n'abayizi. Yatambula n'agenda eri abavubuka ayongera okubuuliriza newankubadde yali akooye nnyo anti n'omuganda agamba nti semutego tegulwala mugongo nga kye baagutumye tekinnagukwasa. Ziwambaza yasanga abayizi kye bajje bamale okulya nga bali awo mu luggya lw'ekizimbe ekiriirwamu basaagasaaga. Ziwambaza bwe yatuuka awaali abayizi n'abalamusa nabo ne bamuddamu bulungi. Oluvannyuma kwe kubasaasira n'okufiirwa omusomesa waabwe Erisa Ngalonsa. Omuvubuka omu kwe kuddamu ng'abalaata agamba mwana yalwanawo nze ng'omuusa musaalirwa n'akamu yalwanawo. Kozi wambaza nti lwaki? Omuyizi kwe kuddamu nti yali kyokola kya musajja. Ziwambaza kwe kubuuza nti kyokola kitya? Omuyizi omulala kwe kuddamu nti nga atukijja nnyo okukamala okwo nga kwatadde n'okutubinika agabonereza aganene oli ne bwe yabanga akoze tusobyo katono katya. N'omuyizi gwasembyeyo okugobesa nga tannatemulwa yagobwa ssabbiiti nga bbiri eziyise. Kozi wambaza nti oyo omuyizi asembyeyo okugobwa baamugobera ki? Omuyizi omulala kwe kuddamu mbu lwa kumusanga wabweru ng'essaawa y'okwebaka yatuuse dda. Ekyo nakyo kisobyo kisobola okugobesa omuyizi. Ziwambaza yabuuza akabuuza akalala nti baali bamuyita ani oyo omuyizi gwe baagoba? K'omuyizi omu nti ya baasi bonna baana. Sadde mutuuma abanyi abaasi bonna baana. Ziwambaza yabuuza nti bonna baana bwe yava mu ssomero yaddawa?
chentegeza nti asangi wawa. Omuizo omu na damu nti, baga manti bambi ya damu wakadebeye buliambwa msazariye wabiswera. Ihi, sazeri yunga siri manyumu, nga saba saji. Zema ilonga bibiri mwasa tu okuva wano. So ambaza yongira na abu zanti. Atono kalani kamula ligwe mpulida na ye e ya gobu wa kumulimugwe. Omu kubayizi kwekuda mundi. Anche leo yoyo chusajje cho chingalu ya mwesi mbamu. Baga mambu ye ya musala ganyake bigambo. Ate chavamu kusiku mungoba kumulimu. Zuwa ambaza kwekuda mundi. Ihi wa mangalu nsayari mubi. Ani achijanya abantu wachubo na. Katioro ye kamula liende na kuyensi baba buwemu ye kuyengele ya wa. Omuyizo mulala kwekumwanu kula nti mwalimu tauni na yendoza tanafuna mulimu baga mambu asula mabega wabala jebaita sanyu asangi wankulugudo olu iti wampota na yaba mumanye nyo baga manti takwa sika waka choka wanatero kujao oluso okunyumiamu na fe. Zuwa mbaza yeba za abayizi oloku mukiriza okunyumiamu na bo yabasibula na alinyaloleye na aliyolekera ekubo eliraga mutawuni. Mutawuni ziwa mbaza yali ajimanyi bweso erate yazibu walirua na kamu okuzula sanyu ba ne manju wayo jebali bamulagiri denti kamulali jasula. Zuwa mbaza yali atuka bwati ku mulyango gwa sanyu ba ne muvaamu abawala babiri. Bombi bali mu bitete ibyero eranga bifanana entunga bwe bafuluma bayimirira ku lubalaza ne babanga abegeyamu eranga abalina gwe balinda. Zuwambaza yategeera mangu nti abo baweereza ba mu bbaala eyo eranga oba oli awo bali bateeze banywi abajja babeesooke ng'abalala tebannabakwata. Zuwambaza bamusimba amaaso era singa gaali gawummula gandi muwummuddemu ebituli. Bwe yatuuka we baali n'abalamusa, muli mutya bannyabo? Nabo ne bamuddamu nga bwe beewoomereza. Bulungi ssebo, gwasiibyo ki eyo ssebo? Omu ku bawala kwe kumugamba nti, tukusanyukidde tuyingire ssebo? Ko Zuwambaza nti, okuyingira kwaliba kwa lulala. Naye kati njagala kundagirira ew'omuvubuka Kamulali. Bagambye nti asula mu kitundu kino. Omuwala omu kwe kubuuza nti, ono akola ku koleji waka pikipiki. Kozo wambaza nti oyo yenyini. Bali tebanna tegeera nti yagobwa umulimu. Omuwala kwe kumugamba nti yitaawo bwotyo wetoloole alyawo emmanju mu muzigo ogwokusatu. Kozo wambaza nti webale nnyo munnange ng'eno bw'atambula. Yali atuuka bw'ati emmanju nga ne Kamulali asibawo omuzigo gwe atalike. Akapikipiki kaali keesumaalisaawo mu luggya. Kamulali Zuwambaza yamwekangira kumpi ne Zuwambaza teyamulinda kugwamu kyekango n'amubuuza nti gwe Kamulali? Kamulali yaddamu nti ogamba ki? Ng'eno bwe yeebagala akapikipiki. Zuwambaza yamuyimirira mu maaso si kulwa ng'amutolokako. Kamulali yali muvubuka wa myaka nga abiri nga mutonotono muwanvu. Zuwambaza yefumintiriza gye yali amulabyeko. Oluvannyuma n'ajjukira nti ye muvubuka eyali ewawakka ng'obudde bwakakunira. Kamulali yali alabika nga atidde nnyo nga tasobola na kutunula Zuwambaza mu munye. Zuwambaza namugamba nti nina bye njagala okukubuuza nga bikwata kwerisa nga lonza. Yi nga yamwanguyira. Kamulali yeeyongera okutya era n'addamu mu ddoboozi ejjegemevu nti oli musirikale wa poliisi yokombuuze. Zuwambaza yanyeenya omutwe n'addamu nti nedda siri musirikale. Kamulali kwe kumugamba nti n'olwekyo tewali byombuuza tomalira budde era mangu ago n'asimbula akapikipiki. Akapikipiki yakanyoola ebireesi. Ze bireesi byebiri wa zim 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 ndoza byebireesi ebyo. Yakongera ebireesi ebyokumukumu n'akasimbula nekeebonga ng'enje okutemya n'okuzibula ng'amyansizza. Zuwambaza yagoba akapikipiki naye nga kumala bya mu bulago. Zuwambaza yafumiitiriza mangu n'amanya nti Kamulali yagenze wa wakka kumugamba nti batuguddemu tusala amagezi ag'okwewonya. Zuwambaza kwe kuyingira looleeye n'awondera Kamulali. Yakwataliraga wa wakka. Bwe yali anaatera okutuuka ku nju ya wakka, loole n'agiwondoowa omuliro n'egenda mpola mpola era kasirise. Wali wasigaddeyo akabanga katono, loole n'agisiba n'agivaamu n'atambuza bigere.
Ziwamba zaali ateebereza bituufu nti Kamolali yadduka alaga wa Wakka kuba akapikipiki ke kaali kasimbiddwawo ku lusebenju lw'enju ya Wakka. Ziwamba za yeetooloola emmanju, oluggi lw'emmanju lwali luggule ng'awulira amaloboozi agavuvuuma. Naye abaagezaako bw'ati awulirize bye boogera, oluggi olwa Wakati ne lugguka. Wuuyo Kamulali Kamulali bwe yagamba munne nga bw'asonga mu Ziwamba z'engalo. Ziwamba zaali takyalina kyakukola wabula okuboolekeza obwanga. Wakka yali alya butaala nga Kamulali yamusumuludde dda. Kamulali yajja bukukubira n'aggunda Ziwamba z'engumi gye bayita tozannyanga nange mu kabutobuto. Ziwamba zaali yeefunya olw'obulumi obwe yali awulira era n'okuwunga n'awungamu katono. Amangu n'embiro Kamulali ne munne Wakka baamuyitako kalaako ne bagenda beebagala akapikipiki kaabwe ne beggyawo. Ziwamba za bwe yalaba bamulekawo n'agamba nti mulimbye nange ndaba. Obulumi yabusiba ku mpagi n'ayandayanda okutuuka we yali aleseroleeye. Teyalwa n'agikoleeza n'agoba akapikipiki. N'agoba akapikipiki. Emisinde egyaddirira gyali gyakaasa mmeeme. Kamulali eyali aweese Wakka ku kapikipiki yali afunfubidde kuleka Ziwambaza eyali abagoberera mu loole. Kyokka Ziwambaza naye ng'agamba nti togenda nange ne ngenda yali alumye n'ogw'engulu ng'agamba nti waakiri abaabikirako naye nga tabawa bbanga kumuddukako. Kamulali ne munne baadiima boolekedde kibuga. Bwe batuuka mu kibuga eky'okuvuga omulambaalo Kamulali n'akivaako n'aweta mu kkubo ery'ebbali. Eryo nalyo teyali bandaalako n'aweta n'adda mu ddala. Bw'atyo n'agenda nga yeesolossa mu makubo agatali gamu nga kyagenderera kwe kubula ku Ziwambaza eyali abagoba. Ziwambaza naye loole yagirinnya omuliro kumpi kugumalayo. N'agenda ng'abuukamu n'ebibanda era Kamulali teyasobola kumuleka bbanga gwanvu. Be bayitangako akasiribaggo baabalekanga bakutte ku mimwa nga beewuunya kye bagoba ekibatwala akapaalo batyo. Kamulali bwe yeebonga mu bukubokubo obutali bumu emirundi nga giigyo n'alowooza nti abadde amugoba amubuzeeko. Amangu ago kwe kusalawo okuvuga ng'ayolekedde ekibuga Kampala. Ziwambaza bwe yalengera nga baleeze ku luguudo lw'e Kampala naye n'abasimbako. Kati Ziwambaza baali bamuleebezza nnyo ng'asigadde kugoba lyanda lya pikipiki erimyufu eryali lyaka emabega. Era singa pikipiki teyazibikira n'epipiramu olw'obutakyasika bulungi mafuta teyanzizeeyo kubakubako kimunye. Emmotoka za poliisi bbiri ennawunye zaali zimaze okulaba envuga y'abantu bano nga bavugisa ekimama eyo yonna gye baali beetawulira mu bukubo obw'obuwunjuwunju. Olw'okwagala okumanya ekibavugisa batyo ebidduka mu kibuga n'olw'okwagala okubakangavula baabasimbako babakwate babavunaane. Ebitaala by'oku mmotoka za poliisi byagendanga bimyansa. Abantu bezaayitangako baasigalanga beebuuza akabi akaguddewo nga tebayinza kukategeera. Kamulali ne mukwano gwe Wakka baali Ziwambaza bamulese ebbanga ddene era nga kirabika waali wajja kubaawo akasiitaano okusobola okubakwata. Bwe kitaba kityo bamubulireko ddala. Motoka za poliisi zo ate zaali zigoberera bugoberezi emabega ate nga tezinatuuka kwagala kubayisa zigenda zeekengera. Naye baba baakavuunuka mmayiro nga ziizo mu maaso ne yeekiikayo loole ey'ekyana eyali edda ekyennyumannyuma mu luguudo olunene lwe baaliko ng'eyagala okukyuka. Yonna yali ebunye oluguudo nga tewali kidduka kirala we kiyinza kuyisiza ate ng'ebyembi ebbali n'ebbali w'oluguudo eriyo ebbibiro. Kamulali yagyekangira kumpi nnyo nga takyasobola kusiba n'agitomera olw'emisinde emingi gye yaliko. Gye yava awugula akapikipiki awagiikiriza ebbali w'oluguudo. Eyo nno gye yagwa mu lusalosalo akapikipiki ne kaba kasuka mu bibiro. Kazikira. Akapikipiki kaba megguza nnyo nno Wakka n'anuuka n'okugulu nga talina na gava mu kifo. Kiyeye kaali akakadde akakankada. Kamulali oyo naye yagenda okugamba nti asituka adduke yaddukako wano nawali n'abutama wansi era awo Ziwambaza we yamusanga n'amuvumbagira.
bali bacha nyole gana ne motoka za polisi ezali zibagoba ne zituuka okusiba ziti nga basirikale bazibuse ekodda bagaludde ebitolima byebigo byabwe nga nowo omugemera wala agubasonzeemu era nga bwe babakanga nti muveewo temulwana tebakuba muntu yenna naye bana ba polisi bali ba mulembe gwani guno tebakuba muntu yenna wabula baba tawulula butawuluzi ne bababuuza ogubadde.